ebyeru byatandika okubeera kungulu ng'omuntu bw'afa. Ne bagamba afa, ono afa, si tulo. Natandika okulaba ng'oli Aida ow'omunda nga yeeteeseteese nnyo, nga asirise nnyo, akagambo nnyo nga kannyo ddala nga kanankana n'okufa. So waliwo nange owookusatu abalaba. Obwala buno bwe busooka okwesikamu otwala nga tuva mutwala, ensi etudde ku bwengula obugende wala, nendaba emisingi gyayo nga mipya tukutukutukutuku biringa gye yakakola kati originals za muggulu. Bw'omalako eno ensi kwe tuli, ensi eddako ya kizikiza, ekizikiza ekiri real, ekiramu nga ggwe. Channel yaffe eno tusanga ku YouTube kwetuli nnyo n'emikutu emirala gyonna Facebook, Instagram, giyite Twitter, Telegram yonna gye tuli. Kasi twateekamu amannya Blessed Charles BGP Events, ojja kuba otufuna era nga ddala abo be batuyambye obujulizi buno nange osobole okubulaba. Tuli live waliwo twakoma twali tubaleetedde omusumba Aida Nakasujja Nsereko, ate twali wamu n'omusumba David Mulungi okuva ku Rock of Ages. Pastor Aida alina ne kanisa gye basumba eyo e Kabumba, Heavenly Altar Church nga gigenda koko. Twebaza Katonda nti atuwadde olunaku olulala okomawo. Amannya gange nze Blessed Charles, amannya agolaba ku channel eyo ge mannya gange era yenze golaba. BGP Events ebintu byekola kuba tutuusizaako obujulizi buno, tubeebaliza ddala wamu ne Bantu Studio abakoze production eno gye mulaba. Studio eri Makindi, bantu balokole bakola buli kintu ky'omanyi nga ddala ekiri musical. Wayagala production ng'eno batuukirire. Mu studio siriimu nzekka, ndimu n'omusumba Mulungi David. Musumba Mulungi Sebo Mukama yeebazibwe ssebo. Awe wekitiibwa. Ate no happy new year. Tuli mwaka mupya. Twebaza Katonda otuusa mwaka guno. Twala ddala ku ddaala. Ssebo nsabye obuzeeko ku batulabira batuwuliriza. Bassebo ne bannyabo abatulaba era batuwuliriza, mbalamusizza nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Amannya gange geebwenze Mulungi, nze Kibule, nze David. Pozi nyeyo n'eryokuna ly'oyinza okwagala okumanya nze Lilian. Nakitegeera ekyo kisigala n'ebbanga. Tulinayo Enoka, tulinayo Ibula abatumenye. Rock of Ages ekimanyi nti ndi mu studio wano ne Blessed Charles ne Sumba Aida Nsereko. So muwulire emirembe, kyemmanyi Katonda agenda tukola bulungi. Ffe abali mu studio n'inammwe abatudde ku TV zammwe nga mutulaba. Musumba Rock of Ages esangibwa Rock of Ages tuwangalira ku Mutala Kyebando. Kyemmanyi ku Kyebando wali Nsooba, Kisalosalo, Kyebando waliwo eri Nansana. Tuli wano mu Kyebando Wagayaza Road, okuli Kisalosalo, okuli Nsooba, okuli Central, okuli Katale, okuli Baayi. Awo ffe tuli mu Central. Kasotuka mu Central ku supermarket stage ya border. N'ogamba njagala genda ku Rock of Ages, oba njagala genda wa Pastor Mulungi. Bakulagirira bulagirizi. Musumba Mulungi yegwe musumba akola program ku Family Radio gye bayita Amazima. Weewaawo olw'ekisa kya Katonda Mukama yatusindikayo eyo. Era noono Musumba Aida agenzeyo enfunda nnyingi
atugezaako omusokoola mu byonna byebamuteekamu namugamba tojja kuddamu kuguvaamu nga tetukukamudde byonna. Puroguramu eyo tulujjuddeko kuva mu 2005 nga bwe tuli ku Family Radio era n'olwaliro gyetuli tuviira ddala ku ssaawa 7 ogw'ekiro paka ku makya yabatunuzi neebaza Katonda nti nange puroguramu eyo gimanyi oyo omusumba mulungi. Ate katugende maaso mbanjulire omusumba Aida. Weewaawo ssebo, tusanyusa nnyo okulaba nange nsanyusa obbalaba ssebo. naye Mukama akutuwadde agulumizibwe naye ndabika abannoonya banfuna. Kati gwe tewanfunye kubanga mwanoonyeza. Yesebo abooluganda ab'emikwano, Mukama waffe Yesu agulumizibwe, yeebazibwe Omunazaaleesi oyo yatugula n'omusaayi Gologoosa. Nange nze Aida Nakasujja Nsereko mbalamusaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Blessed Charles n'ababuulidde kyaki nze no saajoogedde omanyi sitera nnyo kweyanjula nnyo kigenze wala. Njogera bitono ebisinga obungi njogera bya Yesu. Mukama waffe agulumizibwe naye nga amuwulira bampita Musumba Aida. Naye okusooka nali Sister Aida. Nali Aida nembeera Sister Aida. Nenfuukamu omubuulizi w'enjiri. Kakati omubuulizi w'enjiri Mukama n'angamba tandika ekyoto mu nnyumba yo. Nentandika ekyoto, abantu ne bajjangako ne basaba ne tusaba ne tuyingiwa. Kati Mukama n'angamba kati funa ekifo. Ne tufuna ekifo ebbunga ku Soya mu 2010 19 something. Ne tutandikirawo nga kyoto era tetusaba Sunday. Naye kakati munaye mukubeerawo ekyoto Monday, Tuesday, Wednesday tukoma Saturday. Ku Sunday ne buli omu n'agenda mu kyaki. Yenze nno nga nkyasabirayo ewaffe wa Pastor Kayiwa Namirembe Christian Fellowship. Okuva luli Yesu lwe nabagamba lwe yandeeta nampa taata wange Simeon Kayiwa ne Calvary Cross Choir nga baganda ba Sister and Brothers. Saavaayo nabeerayo nenyingira obuweereza. Era ne bwe natandika Soya bbunga nga ngenda mu kyaki yange. Naye kakati wakati awo mukubeera nga tetujja buli lwa Sunday ng'abantu bajja ne bafloatinga ku kifo wetusabira. Nasooka nno ne mbafunira omuntu ne mugamba beerangayo ku Sunday naye ng'obagamba tetusaba ffe kyoto. Tusaba from Monday to Saturday. Ku Sunday buli muntu agende mu kanisa ye. Naye nga ne bwe babagamba bajja ate Sunday eddako bajjula nnyo. Bwetutyo bwe twatandika Sundays nakati tuzisaba. Kati bwe tutyo naye ng'era it's Heavenly Altar Church. Katonda yasooka yita oba ye yasooka okubeera n'ofumbira omusumba. Musumba Nsereko yamanyira mu bubuulizi bwa njiri. Musumba nga bwakugambye nti ewaabwe bamuzaala nno nateete awo mukulu Mr. Mbiro n'omukadde maama nga we babeera okuva edda n'edda. Kati awo we baazaalibwa kati nga basabi beegayirizi eyo yonna Mirembe Gyamini Kijambiya biki nga basabira mu mayumba. Bwe batyo bwe baatandika kati ne bakola nabo ekyoto awaka. Abantu ne bayingiwa ne bafuluma neefuuka ekkanisa n'ebeera y'amaanyi nga wabaluka ebyamagero. Eyo famire mwafu butuke eya Mr. Mbiro awo we bamuzaala kati nga basumba. So ayitibwa Musumba from there ewaabwe. Yes, kati n'agenda e Canada n'abeera e Canada emyaka mingi. Kati nange nentandika okubuulira enjiri nga in fact yasanga ntandise ebbunga ekyoto ekyo kyoto kanisa kyoto ky'ekkanisa y'eggulu oba ekkanisa y'ekyoto ky'eggulu. Yes. Pastor Ida kyotamanyi nga Pastor mulungi yantwala ku mbagayo
abantu abo abaaliyo nange nalimu seriously naliyo ku mbaga yo kyokka bannange Blessed Charles togwayo waliyo ku mbaga tudduse naye katuddeyo we tulina okutandikira twanjulire programu yaffe eno kiwonga eri mukama twebalize katwewombeke twebaze Katonda atuwadde obudde obulungi kitaffe omulungi tukusiima n'olwaleero nti okikoze era ffe abalina enjala n'ennyonta ey'ekigambo kyo n'ey'omwoyo wo tuli basanyufu tulinga ekkutiya enkalu nga twagala otupakire n'okutukkatira otukkatire tujjulire ddala musera tweteeseteese kubanga tukimanyi nti mu byawandiikibwa otuwa emmere yaffe eya buli lunaku si eri gye tulima mu nsuku wabula wagamba nti omuntu abeera mulamu na mmere yokka wabula na buli kigambo ekiva mu kamwako katutwale ekigambo ekiva mu kamwako okusinga emmere yaffe etugwanira olwaleero kubanga ekigambo kyo kiwooma okusinga obulamu mu linnya lya Yesu Kristo mukama waffe amen. abatulaba ku BGP TV giyite Blessed Gospel Promotions tetujja kwogera nnyo byetukola naye abagala obimanya scroll eyeyita ku screen yo ne ku simu yo katutandikirewo Pastor Aida wanje abantu singa mbadde eringa bali abuuza nti babyogera naye omuntu wagamba babyogera omanya yayogera biwulira bagamba manya gambira ddala kuba yegwagamba ndi wamukisa nnyo okubeera nga musenkanya olunaku olwaleero yaliko saala yange olunaku olumu natya ebigambo byewayogera nga ngamba bano omuntu yafa n'azuukira abooluganda mulaba omukyala wa Katonda obujulizi mbuwuliddeko naye mubadde abamu temulabangako nga bwe kusoose okumulabako yono nno bya ddala era agenda kutunnyonnyola we byali era mpaka okubeera waali kati obudde nga bwe bunaatusobozesa njagala okubuuza ekibuuzo waliwo omuntu gwe wayogerako eyajjamu ggwe a stranger within you tutandikire awo kyali kitya a stranger within me nga nvaamu katunnyonnyola awo obulamu wavaamu otya wafa otya wafiira wa nebyandako tubitwanzaganya. Amiina. Mukama waffe agulumizibwe nnyo. Abaana ba Katonda, abalonde ba Katonda, abatume ne bannabbi n'abeegayirizi muli mutya ababuulizi b'enjiri Yesu n'abanoonya bwe nafuutuka muggulu bwe nti waliwo abantu be najja neetegekedde nga nzize ngamba singa Yesu ampadde obuyinza kubanga baali beebase nnyo nangamba singa ampadde obuyinza nti bwenzirayo ku nsi nkwate kibooko mbafuukuze nga nkuba bukubi golokoka yimu katandika okukola bebeegayirizi n'ababuulizi b'enjiri abo basaanamu embooko. Mukama waffe agulumizibwe. So omwaka gwali gwa 2006. Yes, omwezi gwali gwa November, ennaku z'omwezi 16, November 16th, olunaku lwali lwakuna, Thursday, obudde bwakumakya. Mukama waffe agulumizibwe. So nga bwe mbagaye nti nagende wa Pastor Kayiwa era nakula ne Yesu mu programu eyasooka kye nabagamba. Kakati nategeera nnyo Yesu abantu babeeramu ennyo nga beebasabye. Yesu abeera buli awali omuntu asaba nagamba wadde eddakiika emu bweti abeerawo n'amuwuliriza. So nalaba nga abantu abasaba ba muwendo nnyo, ekyokubiri ba mugaso nnyo. Muba omugaso Katonda banoonya abasookera ddala babayita beegayirizi, ababulizi b'enjiri n'abasabi abasaba
kubanga abo Yesu bamujja mu ggulu buli w'obeera ng'osaba akkawo abeerawo. Kakati nange nalibadde ntya nga siri musabi okusinziira ku kyenkuliddemu. Seriously nali nina okubeera omusabi. So mu kusaba ennyo nga nsula mu kusaba eno nensula kusaba, mu butuufu nasula mu kusaba ku byoto. Era waliwo abantu bangi be nasaba nga nabo nga kati simanyi gye babeera, naye nga twabeeranga mu life eyo ey'okugabana akenvu, ey'okugabana otuzzi, ey'okugabana akacyapati bana nga musiibulukuka. Naye bakwano bange abo simanyi gye bali. Mukama waffe agulumiza, abasinga obungi simanyi gye bali. Twabeeranga ku byoto mu kusaba ne tusulayo. Nasulanga nnyo ewa Pastor Kiganda eyo mu Mukutulanjegere. Ndi Mukutulanjegere, ndi mukazi Mukutulanjegere. Namukutula oyo mujegere kutuka mu linnya lya Yesu. Mande ng'eyo sigibulako. Waliyo okusaba okulayo Pastor Senfuma lwalinga lwakumekawo. Bweteba Friday yalinga Wednesday. Kanako kw'amaanyi ng'eyo nayo sibulayo. Kati ngewa Pastor kayiwabeerayo okusaba ku Friday. Abasabi be bayita abasabi nga basaba Lwakusatu. Naye nga waliyo okusaba okw'abavubuka nga kwa Friday. Ng'ebyo byonna mbibeeramu. Waliwo awe nabulagala wansi awo ng'okkiriranga ku luzzi nga ninawo mikwano gyange erinnya limbuze. Nawo twabeerangawo n'ekyoto olw'omukaaga ekiro awo nga mbeerawo. Waliwo awalala ng'olinnya linnya Lubaga weewati bayitawo Jesus of all nga kyoto kiri awo. Okay, ndowooza kyekigambo ekituufu kubanga mbadde nkinoonya sikyaki. Is it that? Jesus for all ndowooza. Luli kyali kyoto nga batandika butandisi nga mu kazigo w'ekati wansi awo. Kakati ne bazimbawo akantu akatono ng'akekibaawo bitoogo of course. Nga mwe tubeera pastor musajja muwanvuwanvu muddugavu oba ali ludda oba yali ani sikyajjukira mannya. Kakati nga tusabirawo nga tukubbe awo bayitawo awoli Lubaga walinnyira eziti ng'ogenda ku ssomero lye Mengo Lubaga oba second Lubiri wano mu kikko nga wokka bw'otyo obuyumba bwali awo wansi ng'awo nawo sibulawo nga tukubira awo essaala ekiro. Ebyoto bingi nabigendangako. Kati gwe bw'oba omanyi nti wasabirako awo mwegyo emyaka nalingayo. Mukama waffe agulumiza. Kati nga waliwo n'ekyoto ekirala nga tusabira mu muzigo gw'omukyala bamuyita Maama Musa nga naye tusabirayo Sande ekiro nga ne Sande siwummula nga nsula mu kusaba okuva Mande paka Sande ekiro ate emisana nga nkola. Nali nkola mu saluuni. Nga nze nina saluuni yange. Newankubadde nga okusooka nakolanga mu saluuni z'abantu. Naye nentuuka nange nenkola eyange. Yes. Ate nga te saluuni yange nagitandika ne rollers mu kabbo n'akatebe ke bayita malaya asiika n'akalabirwamu akatono n'akasanirizo nga nina rollers 6. Bwetyo bwe yatandika n'egejja. Kakati nali nga nina saluuni nga bwe nva mu kusaba eyo nzija ku makya n'enkola. Ku ssaawa 7 n'engenda mu lunch hours ekiro n'ensula mu kusaba. Sooka olwo neera nali nasuze mu kusaba lwali lunaku lwakuna. Kati nenkeera ku saluuni nze nakeranga okukola nga zigenda okuwera ssaawa 5 nga nkoze ssente omuntu ze yali yeetaaza okukola olunaku. Kyova olaba Abaganda bagezi bagamba nnyonyi nkeeze yeekola ki yeri olusiriŋŋanyi. Kati bano bagenda okugulawo nze nga Aida Nyinyumuka
ne batuuka n'okumpita akalogo kubanga nze bakasitoma baayiga nti oyo akeera ate essaawa zino tabaawo ate bwe ziti aba akomyewo kati nga nfuna ssente nga nkola bulungi kati natuuka nenvaayo eri mu kusula mu bunaabiro ne mu kasasiro na biki kati nenfuna akasente kange nga nkakozesa okubuulira enjiri okuyamba abeetaaga because nayita mu bwetaavu ne mbutegeera nze buli nga ne mu nkanisa nga bw'ogenda Namirembe ng'olina obwetaavu bagamba yimirira awo bw'olaba gwe buuza omuwala gwe bayita Aida bw'atuuka gw'oba ogenda obuulira ebizibu byo kakati bwe ntyo ne kwolwo olunaku nali nasuze mu kusaba olwokuna ne nzija ku saaluuni kakati nno nze nali nkola ku bagole kwolwo nalina peya z'abagole eziwera 4 ku lwali lwakuna kitegeeza Saturday nalina abagole naye bwe tuba n'abagole peya ennyingi tubatandika lwakuna lwokutaano okusinziira bye baagala okukola olumu webiba waliwo abaagala okusiba biki tubatandika ne Mande ne tubakola ebisooka ebyo eby'enviiri biki okutuuka olwokuna tuba tukola enjala ku Saturday morning tuba tukola fine touching final so n'olwo lwali lwakuna mba nina okugenda mu dry cleaning okupikinga gowns ez'aba maids ez'aba metroni n'okugula ebintu ebisembayo okustylinga emitwe ne makeup kati lwero olunaku lwe nali nina nga nina abagole bange 4 nengenda nempiking nali ngenda in fact nakeera nenzija ku saaluuni nga bakasitoma bange nga bulijjo bakeera kati nze nkolako benkoze nga bwe ninda abakyala abankolerako bwe batuuka ku ssaawa 2 kati nzaawo by ssaawa 4 mba ssaawa 2 ngenda awaka nenaaba neneetegeka nenkomawo ku saaluuni naye kwolwo nali ngenda mu kibuga naddayo eka nenaaba nenkomawo nga bo bakola ku basigadde naye mba mmaze okunkolako nga ngenda mu kibuga nkwata ensawo yange bwenti nga bw'oba oyimuka nesanga nga nkomyewo wansi nga ntudde nawulira kamunguluze naye nno nali nsiibanga nnyo nga nsiiba neneerabira lwe nasemba okulya kakati nendowooza lwakuba nsiiba nnyo ndowooza kamunguluze kati nensooka nenga akantuleko akakkane teyakkakkana yeeyongera nekiba waasi kati ne batandika okundaba nga ngenderera nga ndabi kati ne batandika okugamba ng'alabika aliko ekikyamu alabika tali bulungi kati abawala nga bagamba oba tulo anti teyeebaka n'abakasitoma nga bagamba naye kirabika alina ekizibu kakati ne bafaayo ne basooka banzijako baaga banzijako amasimu gange ne bansitula ne bangalamiza wansi awo nno bo we baatuuka okungalamiza abaasooka ne basitula entebe ne bagisembeza ku kisenge ne bansigamya naye bagenda okulaba ngaera n'ensinga egudde eri n'emikono giyise ne banzijawo ne bangalamiza wansi kati mu kweyongera okukola ebyabwe naye bakasitoma nga bagamba jjukira oba olaba oba owulira naye nga toyina maanyi googera tosobola adde okukola sayini kubanga obulamu nga busirise mulinze nali mulamu nga bondaba wano era nali njogera nga bwenjogera nga mbagamba mpulira bubi munyambe naye nga sikyasobola kwasamya kamwa kwogera naye nga nze mpulira njogera kakati munyambe mbutuufu nali mpulira bubi nnyo omanyi ng'omuntu we bakukwata ne bakusiba emikono ne bakusiba n'amagulu kiringa ne bakusiba oli ne basiba eno emikono gyokka kati n'osigala ng'olebeetera mu bbanga n'okeŋŋentererwa ng'owulira ng'obulamu obukuyitamu naye nga there is nowhere nga toyina wadde weweekwata weweenyweza naye nga ndi wansi naye nga mpuliranga ekigambo kukeŋŋentererwa nga mpulira nkeŋŋentererwa naye nga ngalamidde awo wansi nga sikyasobola kwogera
sikyaso naye nga ndaaja namuli omulamu ali mu nze guno omubiri gwali gusirise nga tegusobola dde okukolayo kasayini naye ng'ate nga bwenjogera munda nga mulimu ayogera munyambe mpulira bubi munyambe nga mpulira bubi seriously naye ne bagamba mumuleka awo ne ngamba singa bategeera ti ndi bubi ne nwana nkoleyo kasayini nga sisobola kakati mu kubeera awo nalaba nga waliwo ekizikiza ekineetolodde ng'omuntu waleeta epipa n'agikusanikira webbu nensigala awo mu kizikiza ekizikiza bwe kyansaanikira infact nalekeraawo okulaajana neneewuunya ekizikiza ekinsaanikidde nga bwenkola bwe nti mpulira nkikwatako nkiraba ate nkikwatako nagamba ekizikiza nga kiramu kikwata nako kizikiza ekineetoolodde bansaanikidde mu pipa nga kulinga okuwaanyisibwa naye ng'ate biri real kakati bali ne bafaayo nnyo ne bagamba naye nga ebyeru byatandika okubeera kungulu ng'omuntu bw'afa ne bagamba afa ono afa si tulo kati ne batandika okupapa ono bwadduka ono bwakoma bwe badduka eno bwe bayita ono bwe badda bwe bafuluma bwe bityo nze nga mbalaba naye kakati mu kubeera awo ekizikiza nga kinsaanikidde nga bo batandise okugamba nfudde kubanga amaaso gaakanuka ng'ag'omu abantu abafudde naye nga ndaba bakwata muno naye nga guno omubiri gwasirise naye nga mulimu abalaba omulamu awulira nti ndi bubi kakati ne mbagamba munyambe mpulira bubi ndi bubi sinnafa nga tebawulira You are watching BGP TV, The Father's Heart. Tegulina buyini kw'omukisa gwa Mukama kwampadde nkimanyi obadde okimanyi nti osobola okufuna event planner and manager okuteekerateekera omukolo gwo gwonna kati osobola okumufuna nga mulokole obutafuna stress yonna. BGP Events be bantu abatuufu oyagala kekisi ebifaananyi ebirungi ne vidiyo motoka z'abagole mu bika eby'enjawulo kyangu tukuyambe tukola decoration ali ku mulembe tulina bridal gowns ne changing wear obutebe tentsi abafumbi abalungi saako PA system ekyuma ekisunsula obulungi ate nga tukulira ne bajeti y'omukolo gwo ejja mu nsawo yo saakuba ashers baffe abali smart abataswaza mukolo gwo n'abogezi b'emikolo abalungi bakatumwa ate nga tusobola n'okufunira reception y'omukolo gwo kati oyagala suuti makanzu agatwalibwa ku buko oba gomesi tubikufunira ku bisale ebirungi BGP Events bwetegeka omukolo tukuletera n'abayimbi abasanyusa abagenyi bo saako kukola selection y'ennyimba ezigendera ku mukolo gwo. Esimu 07758681 oba tusange Facebook page yaffe oba Twitter, YouTube ne Instagram. Blessed Charles, Blessed Gospel Promotions, BGP Events. Twewaayo for excellence, flexibility, time, integrity and hard working. BGP Events, likinga, subscribinga, oba ogoberere era oyanirize n'omulala byonna bya ebitalabika ebyewuunyiseyo mu biwonvu emigga gano gayanja enjazi n'ebyewanula byetulaba ebya buli kika.
akeye bweru alaba ekitiibwa ky'omunseeyo gwate abantu n'ebika n'ennimi we wabitegeka ate gwe n'obawulira bonna buli omu n'olulimi lwe mu nsi ye neewuunya ekitiibwa kyo n'amaanyi misukkuluma ebiragiro by'oku mwezi n'enjuba byegoberera luli walagira omuyaga ku mazzi nagwo ne gukuwulira kwe kuteeka ate ab'omusolo bwe bagukwata n'abayigirizwa wasesemye ekyennyanja eddinaali olina ntame gwankusiiza wasasula wayitirira Katonda yatonda enseero watonda amasano webwekiti yegwe wabikola byonna bye tulaba ne bitalabika oyogera ewunyiseyo mubi omukulu munene gano nga yegwe watonda walula bye tulaba ebya buli kika n'embogo z'amaanyi entuuka zirugulumira watonda babala gafa abawanvu gwe watonda ne bano abafumbi n'ababulaka byuto omulungi ne kabalagala eyamyuka watonda n'ensiri z'akabinyo enswera n'ebikula bamunyeera ate watukolerayo n'ebirungi wegulumizibwa Katonda yatonda enseero watonda amasano webwekitiibwa watonda byonna bye tulaba ne bitalabika ewunyiseyo mu biwanvu emigga banogayanja enjazirere walula bye tulaba ebya buli kika watonda enjuba watonda omwezi mukama nava abantu okuva mu nfuufu mukama mumagezi amangi bwe wabikolera ozanna mu bato ozanna mu batabawere ozanna ku mata n'akawungezi mukama omulumizibwe tenderezebwe ssebo ozanna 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 mukama ozanna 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 mukama Yesu ebuzima gudde mu maaso g'Omukama ganoonya kubeera w'oli ebuziba w'omwoyo wo wewali ekisa kusaba ondage bye simanyanga
ebuziba nakwata ku mulagiro abawangula bagenda buziba ababakwesiga bagenda buziba awulatuuka mu maaso g'Omukama empangula ebuziba Yesu ebuziba w'ennyanja twala ebuziba Yesu ebuziba w'ennyanja Yesu ebuziba ntwala ebuziba w'omwoyo teri mwana w'Omukama kusaba tovanga wendi era bwe bakuyita ompitabe kusaba ondaga Yesu manyanga kusaba ondaga ebyamma bye watereka awo natuuka mu maaso g'Omukama awo natuuka mu maaso g'Omukama empangula ebuziba Yesu ebuziba w'ennyanja twala ebuziba Yesu ebuziba w'ennyanja Yesu ebuziba ntwala ebuziba w'omwoyo twala ebuziba tiriraranya ebuziba w'ennyanja twala mukubeera ebuziba twala ebuziba w'ennyanja Yesu ebuziba ntwala ebuziba w'omwoyo You are watching BGP TV, The Father's Heart. tekulina buyiniko omukisa gwa Mukama gwampadde nkimanyi Obadde okimanyi nti osobola okufuna event planner and manager okuteekerateekera omukolo gwo gwonna kati osobola okumufuna nga mulokole obutafuna stress yonna. kaŋŋaanye sikifuluma BGP Events be bantu abatuufu oyagala kekisi ebifaananyi ebirungi ne vidiyo motoka z'abagole mu bika eby'enjawulo jangu tukuyambe tukola decoration ali ku mulembe tulina bridal gowns ne changing wear obutebe tentsi abafumbi abalungi saako PA system ekyuma ekisunsula obulungi ate nga tukulira ne bajeti y'omukolo gwo ejja mu nsawo yo saakuba ashazi baffe abali smart abataswaza mukolo gwo n'abogezi b'emikolo abalungi bakatumwa ate nga tusobola n'okukufunira reception y'omukolo gwo katoyagala suuti makanzu agatwalibwa ku buko oba gomesi tubikufunira ku bisale ebirungi BGP Events bwetegeka omukolo tukuletera n'abayimbi abasanyusa abagenyi bo saako kukola selection y'ennyimba ezigendera ku mukolo gwo. Essimu 0775868131 oba tusange Facebook page yaffe oba Twitter, YouTube ne Instagram. Blessed Charles, Blessed Gospel Promotions, BGP Events. Twewaayo for excellence, flexibility, time, integrity and hard working. BGP Events, likinga, subscribinga, oba ogoberere era oyanirize n'omulala byonna